mwafuna Nemukoledde munzikiza laba nyirinseero yali byanjula Saddaaka mwana tetwamanya Olwo ne babbega balemwa Mukama yamuwazigula waragira Bamwanjamira ate nabyogera Ntobo y'omutima gwange guno Kyamyanule Ekinyuze munansonyiwa Omutima ekyo kyayogera Ntobo y'omutima gwange guno Kyamyatule Mazima tegekweka Kamanyiko kimukulwayo Empwe zisuuse nnyo mu nsi y'empisa Tekitukanye okulaakulana Ababiri bateesa kino ng'omu Omutima gwe gubala birala Muno Mukama mwatakwekera Ffe ku nsi ye tuwakwatula Ebyamba yabitukuumira Sseruganda tukukuta ojja kuswala Ntobo y'omutima gwange guno Bino kwe mbijja byatule Ekinyize munansonyiwa Kamwantula mutima ekyo kye boogera Entobo y'omutima gwange guno Bino kwe mbijja byatule Amazima tegekweka Kamanyiko kimukulwayo Kyonkola ne bw'ompa famire ye nekisasulira Ntobo y'omutima gwange guno Kyamyanule Ekinyize munansonyiwa Omutima ekyo kyayogera Entobo y'omutima gwange guno Kyamyatule Mazima tegekweka Kamanyiko kimukulwayo Bano batta kitaabwe bagabane ku bintu Bawunzika babyerangidde Mazima tegekweka Mu butunda n'abantu obuwe bwabunywa Amazima tegekweka Kamanyiko kimukulwayo Bali abamuleko kwe yajja entandikwa Lino edduuka lyajja omuliro Amazima tegekweka Kamanyiko kimukulwayo Amazima tegekweka Kamanyiko kimukulwayo Amazima tegekweka Kamanyiko kimukulwayo Amazima tegekweka Abalungi abatuliza tubakulisaayo mukummula mu mulamwa gwaffe omukulu ennyo ogamba nti munasonyiwamu katono awo nga twebuuza bajjajjaffe batulekera omubala ogamba nti ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe tukikuumenga naye kaakano olulimi lwe batulekera bajjajjaffe tulwaniridde tutya? Omumbejja agenzi n'atutegeeza n'agamba nti nayogera ku kigambo omuliraano nti olaba n'oba omuliraano tosobola kugenda kulamula wantu wa muliraanwa wo ndugwa tasumika wakatende naye nga bw'otunuulira omuliraano omuliraano guba wabaawo ku muliraano batema kye bayita olusalosalo simanyi oba olusalosalo kale nno omuliraano kale ba mu kibuga tugambe nti no bateekawo olukomera naye nga olusalosalo olwo tolina ate kudda ate osale lulagala wa munno era bw'osala n'ogenda n'osala mu lusuku lwa munno olekawo olusuku lwo nga kusala mu olulagala mu Luganda bakiyita lukuunya nti omukazi oyo wa lukuunya alekawo ebitooke ebibye n'asala ewa munne oba tofuuse mubbi ssebo kugamba bo bayagala kitegeeza kubanga okubba olulagala kyonna kugamba tekibawo nnyo oba togenda ddulya naye kwegamba ekikusanyusa olulagala mu lusuku lwa munno n'obuuka olusalosalo oba olina olukuunya ekibaleese ennimi ezammwe engwira mu Buganda ekyo bakiyita lukuunya naye nga bw'olema okutema olusalosalo oba okoze eki oba otemye lukonko, oba osima olukonko. Tulina okuteekawo olusalosalo bannanga Abaganda abatuwuliriza wakati w'Oluganda n'ennimi endala, tuleme kusima lukonko lwetugenda kulekera baana baffe. Omumbejja kyaga nti no ddala ddala bw'otoyigiriza baana bo n'obagamba nti eno ennyanja Nalubaale, kakati ate kati tulya bigumba, mubirye kubanga ennyanja ya muntu mulala nnyo, ebyennyanja bigenda wa Victoria, ffe tulya ebigumba. Kale nno kyekintu ekyo kye tulina okulaba nga tukisimbako nnyo amannyo n'omulaka, okulaba nga tutaasa eggwanga lyaffe. Lwaki Abamerika beesibiridde ku Obama ku kintu ekyobuwangwa byabwe eky'emmundu? Nti kubanga emmundu eyamalawo bannyini nsi, abaali basajja bato abaali balwanyisa obusaale n'amafumu. Kakati omuzungu oba Omumerika bakuze bamugamba nti eno yo kyekyobuwangwa kyo kyekikuuma ettaka lino, kyekyajjawo bannyini kyo, tolina bw'omuggyako emmundu, kubanga bw'omuggyako emmundu oba omufula ntakyali Mumerika ng'ate tamanyi na gye baava. Kwegamba ensonga lwaki era Obama tulina omumusabira, ali mu buzibu bw'amaanyi nnyo okulaba ng'akwata ensonga eyo bulungi ereme kumumegga. Bajjajjaffe bakola batya? Nti baakozesa muganda nga yagambye nti nno olulimi y'engabo ya Buganda. Bajjajjaffe bakwata olulimi olwo ne balukozesa ng'engabo. Omuzungu atuuka ayagala Kabaka amuguze ettaka, Kabaka amugamba nti nno munnange ettaka lino si lyange, ettaka lya Baganda. Omuzungu ava ewa Kabaka agenda mu Baganda aba bulijjo abataka oba abagamba nti nno bannange enva wa Kabaka, naye Kabaka agambye ettaka mmwe bannyini ttaka, naye munguze ku ttaka. Abataka bamugamba nti ettaka lino si lyaffe, ttaka lya Kabaka. Kugamba olaba olulimi, olaba olulimi, olaba obwongo obwo bajjajjaffe bwe baazannyisa, kwegamba kulaba nga bakuuma ettaka lyaffe, balitukuumira. Omuzungu ne bamuzannya kannabbiri ne bamufuula tena, ono amukuba eri. Naye nga lwaki bakuba omuzungu ne bamufuula tena? Muganda wange, bafuula omuzungu ne bamufuula katena n'abuukabuuka okulaba nga ffe tweyagalira ku ttaka eryo, tweyagalira ku ttaka eryo. Muteesa yakola olubiri gye bayita Endayiga mu masaza ago g'owulira e Bugangayizi ne Buyaga ne Bugangayizi, nti Kabaka eyava e Abisinia Haile Selassie bwe yajja okumukyalira, Muteesa yali alina mu mbirizi ezo, naye nga lwaki yali ategekera Baganda mafuta nga bamaze okulaba ekyobugagga ekyamafuta ekiriyo. Era Obote mu job description kwegamba nti nno enkakkala y'emirimu eyamuweebwa nti mwalimu nti nga tonnaba ng'onoonywera mu ofiisi abazungu tukulekera omulimu ogwo gw'oba gavana gw'osikidde, olina okulaba nga Abaganda obaggyako amasaza ag'abiri Buyaga ne Bugangayizi, kwamwe muli ebyobugagga ogagabira Abanyolo. Era ekintu ekyo Obote yakikola bulungi, naye nga bajjajjaffe ndeeta ebintu ebyo byonna byonna nti baayagala okutukuumira ensi, ng'ensi bagikuuma mu lulimi. Kwegamba nti ffe abaleero ate ffe tukoze eki? Ffe tuvuddeyo tumalewo eggwanga lyattu. Naye nga Omuteesa Amida Mugalu ng'ono yasinzidde e Buganda n'awulugumya olukomo nga yeeraliikirira nti bannange ekintu kino kyandizaala akabasa, kubanga bannamawanga beenyigidde nnyo mu kusoma olulimi Oluganda, nti ekintu ekyo bannamawanga naddala ntegeeza kati abalabe ba Buganda abalooka akano bano Abanalonda n'Abalundi abatuusi abeeyita Abaganda nti bwe bulabo obusinga obukulu. Naye yabadde ayogera ebigambo bye n'agenda n'agamba nti naye era ogenda okubalaba bano beefuula Baganda, naye ogenda okulaba ng'era akoze ensobi. Lwaki olaba ensobi eyo? Kubanga mu Buganda waliwo ekigambo kye bayita akateebulizaayo, ne bwe banaasoma batya olulimi ne banaalugaggawaliramu, olina tukola nti abannaye tukoze tutya omuntu tugaggawalidde, tukole magezi tusale lugezigezi ki okusigala nga tuwangaalira mu buwambo, batuwangaalira tubeera ng'abo abagabadde bagaggawalamu abagaggawalidde ku mulembe gwa Museveni, nti mu Buganda tewabaayo olugezigezi, amazima ge gatuwa eddembe. Nti ne banalisoma batya ne baga simanya simanya waliwo simanya oba yali Okero simanya Ochengi nti yasinga okwogera olulimi Oluganda nga bamupangisa n'okwanjula, naye ne balikola batya nti ffe tulina kunywera nga Baganda. Era ojja kumulaba embaata eba mbaata, enkoko eba nkoko. Muganda nga Mutabaazi. Sebo, bw'otunuulira ku bigambo bya Mida Mugalu, ebigambo bye bibadde bituufu nnyo, kubanga ekintu kye tulagamu bw'otunuulira ebika ebikyankalana mu Buganda n'okwongeramu ebika nga omulaba alina ekigendererwa oba tinyenfuule, simanyi tinyenfunze oba yali tinyenfuule oba tinyenfunze, yagamba mu Bukedde nti tetunnamaliriza.